Kakati bwe bawulidde nnuupu nti egenda kulija essalinga abantu. Abantu beetwala bwetwazo ziraba ziringa raalizi. Ne bagamba bino bigenda tulabisa ku international community ne bantu bonna. Abasajja bayina abantu. Tubabuuze constitution mwe ba operatingira. Kakati bateekawo obwokatirwa obusobola okubaako ebintu emirimu gye bulemesa mu nkola y'ebibiina ebyo bye basuubira nti birina obuganzi. Kati embeera eno gala amapesa ge nkugambye baagalekawo. Otegedde nga bw'ogira n'ogamba wano kandekewo. Kino bwe kinaagira abantu omuntu asobola okuyita muline ekkubo ery'emmanju n'afuluma. Olekerawo n'oyitiramu. Escape route. So bino ebintu twabirowoozaako era bwe budde bwabyo kati bitandise okukolebwa. Ne ba players abalina okuzannya gino emizannyo olwedde baabasasula dda webali. Era olwaleero ndabye Kibalama olabye Katonda mulaba. Kibalama. Kibalama mulabye ku press conference ne banne. Ng'akola ki? Bawaga baagala ekibiina kyabwe. Bagamba constitution enkadde yeekola. Vice president yalina obuyinza nga boolaba ababadde babyogera bwe tuba vice president pozi yaani. Abakulu bagamba nti vice president baamugoba. Taliwo. Baamugoba ndiye nti yalina obuyinza ate baamugoba mu bukyamu. Nandi ngamba. Kibalama yabadde agamba ni vice president wa NUP. Kibalama. Agamba ni vice president. Baina ebintu bye boogera bino saagala bigge n'okwa. Siya za driga. Vice president w'ekibiina gwe bagamba. Naddala bano aba regime apologists gwe bakutira akadingidi. Ye mukulu ono gwe nkugaye gwe bamulisiza ekipapula ne bamukuba bbiri ne bajjawo. Bakubye joka ne bege ne bakola ye bati na. Yali vice president w'eki? Kabaka ye kitaffe mu buwangwa n'ennono. Nakugambako guli omulundi bw'olaba ng'omwana atabuuza kitaawe ng'abuuza ebbanga eriwerako. Omanya alina kyana kisassalala. Omuntu yenna akeera ku makya n'agamba abantu tebalina kubuuza kumanya kabaka waabwe mbeera gy'alimu. Oyo nno ntandika omubuusabuusa. Si ffeffekka ab'owansi abasembayo ababuuza kabaka. No, n'embeera ze. Ne mu lukiiko awo paalamenti nalaba eyagamba tusobola okugenda ne tumulabako omukulu. Abasajja ab'ebitiibwa nga Professor Badru Kateregga omu ku baatandikawo Kampala University. Yayimirira gw'obadde oyogerako n'agamba ssebo ffe abasajja abeesobola tesobola genda ne tulambula ku Ssaabasajja Kabaka. Kino ekiri mu kukolebwa era ogenda bbira aba very soon bigenda kuvaayo era bino by'owulira mu kkooti simanya biki byavudde ku kibaluwa kino byonna bigenderere bibadde birinda right time gye ligye nagamba nti everyone will have a switch gye bamukyusa mu lunaku olumu kati switch zitandise okukola ki amapesa gatandise okuganyiga mukulu obadde osirisa ennyo twakuwa omukisa n'ogenda n'oyogera byonna bye bayogera abantu n'obakuba naye kaakati obudde buggwayo. Mukulu katwongere tukuswitchinge. Supervisor we yono mukama we mu parliament. Naye alina okukola omulimu omw'amaanyi asigale nga apushinga omukulu ono agenda azikole ki? Ayongere ziggusa. So bwe baamaze ne bakijjayo munda bamugamba otulabye? Bakumulisaako. Otulabye tuba tugenda okukola. Naye bamukuba amatatu n'okola oti ng'olina embwa ne zijjoka n'omukulu oti. Nowalinda. Awo izo gisulawo ne igabade tegenda ko biri noga nomano nojizjawo. Olinda ategera ati ojirina. Oina biri ya mutima. Atoji kubye ku matatu. Nagamba omusajja ajirina bane sayo naji kuba. Yenno ojikuba ko nga nechi salago chirina. Ochimanya omya tagenda chiro onda kusa. Chebakoze omusajja. Chebakoze hono. Na ukubirira we mbwa ate bajijjawo. Bajijjawo. Ate mukumbwa be yajikubye. Embwa yajide ko nechijoka. Tochingoji kuyenyolera wana akutegeera. Bino byenkugamba. Eky'omukisa gwe tulina bannayuganda balaba bano abali wano. Level gye tutegeererako naye ebintu gye babitegeererako. Oyinza kulimba.
Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Entekite kuburunji. Atenga ne bei yazo. Esubo kila dala. Ensonga zoneze taka. Umuno kulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0973-3-8-5-9-5 A'udhu billahi min ash-shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin Kizza omusomi w'eddwa nkola ku misango bula ly'abaana gw'ayalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda e Bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel. Be in the know. Ngabulijo tubeerawo ne Faruk Ali mu Between the Lines okuba tochi mu nsonga ng'olunaku olwayo tuzze mu midweek olw'amawulire agabaddewo amangi ng'ate mangi tubadde tetunulaga waako ndowooza yaffe obanga Faruk Ali tannaga kubamu tochi kye tuyita Between the Lines. Nyongero bajjukiza tubatuusibwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited bakugamba ebya real estate byonna bibakwase basangibwa nansana gwe naye agala ofuna poloti omwaka guno oyagala zimbo oyagala kizimbe bakubireko webibaawo bajja kwasobola okuga okuyamba mu ngeri ekwatagana ne real estate basangibwa opposite Hotel Ivory e Nansana. Agala ogende Canada nkugamba bugambi nti African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, addiction, mental resilience, suicide n'ebirala ebiringa ebyo ngerawo olaba endagirira awo wansi. Beda nga wetaba musomo guno ogwa Sebutemba omwaka guno nagamba nti oba yagala otambula mu Sebutemba guno omwezi guba mukulu nnyo gy'oli okugoba ku mpapula ezo obenga osobola okubeera nga ddala mutuufu ogenda e Canada n'obeera nga naawe osobola okutandikira awo okubeera nga wetaba musomo guno. Haji Yasin Kizza yakugamba nti nno gwe alina ebizibu eby'enjawulo oyagala mikisa sente zikuyitamu oluzaalo olubuze ebintu webityo byetaaga mu Katonda mu ngeri emu oba endala. Mukubireko Haji Yasin Kizza oyo akusomere ku dduwa kuba bangi bagamba bikola so naawe beera omu ku abo abagamba nti ddala ya Haji Yasin Kizza asomedde ku dduwa. Faruk Ali sooka obuze kuba tulaba tubenga tuyingira mu sheeno ku mawulire agatambudde sebo ng'okutte kompo peni boy peni kazi teke wansi mbadde ndudde okulaba kompo peni. Peni mbeera nazo n'ebitabo kubanga tulina okuwandiika information tugiretera abantu bannayuganda bannayuganda bonna gye basinziira gye mutulabira tubaaniriza olunaku olwaleero tukomyewo nate ne muganda wange Zanero ekyaddondo wano twongere obatuusaako ebifa mu nsi yonna n'eggwanga Uganda okutwaliza awamu tubatumirako nnyo Latin America America eyamambuka Bungereza oba United Kingdom yonna bannaffe abawangalye mu Gulf UAE ne walala gambira ddala mu Asia semazi Bangkok China Spain tubagala nnyo Netherlands Netherlands mugende muli Amerika mwanyinaffe Farida Fusion African Restaurant yawo mu Rotterdam muwagire akamere konna wekalye empombo n'ebirala muganda nge Ifrahim Mubiru yakwatiddwamu ekiyimbe ya Boston Massachusetts tukusabira mukama kuwonye bambi n'abantu bo bonna tina tukutumiddeke Boston yawo tina tukutumirako nnyo munaffe Zanero ono kale ensonga zezo tuzze twongere sebo gwenga otumira abantu bo nze banjo kyayo nyiga tina nange muntu wange munange tina muntu wa fefe na Zanero ono bwe wapa yo kumatagale kenga nyi asi sobola kubana mutima sobola kuchika nsingo kale njagala tutandike akakofira akakunyumidde serious weekend yo tulabyeko nga balina obukofira bwe batwalaganya ne mwami yaha yabawemu abantu be Colorado
tuba tumiddeko nnyo bannaffe mwebale nnyo tulaba ne Arafat ali awo mu America lina kezi nkutumiddeko lina kezi aine entalo z'abaddansindikira waliwo omukulu tujjamuwa obudde bwababa abadde ayagala ajja kuba bufuna omanyize mpa obudde mulinde mu time kamulinde mu time yenaye tugenda kwogera ku nsonga za baluwa ya president ku speaker Anita Among gye yawandiika ng'agamba babeerewo okunoonyereza tukira speaker ebamuteekako sanctions zaabo yavaayo n'agamba ye okujjako nga bamunye visa edde koboko naye yuket ayinayo wadde kakapa naye okusinzibukedia kozimbadde eri ku getwetu koboko naye okusinzira ku president president alinga agamba wayi munkubire kawo tochi tulabe ate kasasoomuwulira ng'agamba munkubire wotochi koboko yanite anite yali tayagala kugulawo geti eyingira koboko twamenyamenye omukulu bwe yajja abantu baji baagira mbizi bati yajibambuludde teyajiggula anyway president atunula mu sanctions zino eza UK era naye na instructinga Attorney General, Minister of Internal Affairs, Foreign Affairs, Ethics and Integrity, IGG, batuleko mu nsonga ezo azikube mu tochi, lumba amwe gumba, speaker abenga asobola okuvunaanibwa. Then tutunulako ku constitution ya NUP, eyogeza kati emisango gyagenze ne mu kooti ndowooza, eyogeza abantu ebiwanvu kuno ne kuli. Era ebibuuzo ebingi bigamba lwaki NUP buli tuba tugenda mu kulonda wabeerawo embeera y'okusika omuguwa mu mateeka mu mateeka weeri mu mateeka teriwo mu mateeka sirabangako kibiina ng'ate deputy president mbw'ate ye w'amaanyi constitution eyo bannaye nange neetaaga girabako mbw'ate deputy ye w'amaanyi nti ate fulaga beyara abeerawo beezi fulaga beyara kati owa president neetaaga okulaba ku constitution ye NUP naye kyanyiza okubategeeza okay tujja tunulabaawo tugenda tunula nawo ewalala falukali kakati ensonga gyeyagaba tusooke tulambulireko bannayuganda saawa zino tuli mu census nga tonnaba ku census n'ebifaananyi bya kabaka bingi byafulumye abadde babanja kabaka kyemmanyi nti twatuulawo ne tugamba nti kabaka tabanjibwa mu bubi era buli gw'owulira nti twagala kabaka era kyemmanyi ne kabaka gyali musanyufu kuba ekyo kibuuzo nakibuuzizzaako omuntu tisenga gwe abadde kabaka n'obula ebbanga eryo lyonna n'obeera eyo gy'oli mu bulumi oba mu bulwadde n'owulira nti ensi yo gy'ofuga teriyo wadde akubuuza kitegeeza oba tolina mugaso si bwe kiri so nze kyensuubira nti kabaka musanyufu gy'ali abanyiiga olw'okubuuza kabaka balina byabwe bayisaawo nze bwe nkirabanga kuba munnaaye falukali ne malambula kuno omwezi ku mutimbagano neetaba mbuuza kitegeeza mbadde sirina mugaso omwezi oyogedde mungi nze juzi we natambulamu sisuubira nti waite ennaku bbiri nga sinakubuuza oli bulungi kati gwe ssebo omuntu ali ku levo ya kabaka oba toyagala abantu bamubuuzi kubanga agamba kabaka talina mugaso gye bali anyway tutandike sho between the lines okuba tochi mu nsonga kakati sabo nzikirize mpisewo ensonga zino kubanga amazima gali nti waliwo ebintu bye tubuuse nnyo amaaso naye nga biri very important kubanga bikolebwa ssente za muwa musolo ate ne bwe kiba kikoleddwa obulungi kiyamba bannayuganda nze abaana bange abaliddawo n'abantu bonna baliwo so census yajja mbadde njagala njogereko katono census ye baakubaze ebambaze nze tebannambala sinnabalaba saagala kuwaayiriza bazze ewange nebambala olunaku lwa kkoosa jjo nabadde nakatuukawo abakyala nga bazze naye njagala ku highlightingako ku nsonga ezimu mu census bannayuganda bongere okumanya ssente zaabwe ez'omuwiwoomusolo ze baayisa billions empitirivu zaakola ki era abanaakola accountability banaatugamba ki ekisooka mu byonna census ennaku ezaasooka eno process bagiteeketeekedde ebbanga ebaawo omulundi gumu oluvannyuma emyaka kkumi abantu ne balinda kubanga bazze bakyogera nti abantu banne bagenda babala mwetegeke era ne bagamba bagiyita census night oba census day ennaku z'omwezi zaali nga kyenzijukira public holiday bagiteekayo ku friday week ewedde nefuuka na public holiday basobole okubala exactly. Kaakati ekisinga okuba eky'ennaku the public holiday gye baagezaako ne bayisa ebitundu ebisinga olunaku olwo tebaabala bantu
okitegedeza nero obuma oba bwekyanga byalinga byakulonda kakati wuliriza bagamba bagenda ku providinga ebintu ebinakozesebwa mu census ekisooka mu byo gadgets oba zibaita tablets zibaali bagabidde abaana abaali basuubirwa okubala abantu kubanga system ene egyebagenda okukozesa ng'eri online ekyokubiri nga bagamba bagenda providinga data eri abo abaana abanaakola omulimu gw'okukola ki gw'okubala abantu ekyokusatu bajja bawaayo akasente facilitation akabayamba okutambula basooka ennaku mwenda ezaasooka ze basooka ne bawaayo bagamba bagenda kutraininga abaana on a daily basis buli wana bamuwa emitwalo emeka ebiri era bagamba tebagenda kutandika census ennaku kkumi nga buli mwana tebamuwadde kasente kano aka facilitation naye njagala kukubuulira zanero ekisooka gadgets UBOS yayisa by enumerators omutwalo gumu omutwalo kkumi na gumu mukenda olumosi emitwalo kkumi n'ebiri naye nga bagaye buli mwana anaagenda mu field alina okufuna gadget ng'eriko ne data I'm telling you bw'osanga ku erosemu kusikudika abaana nga kkumi naye osanga nga kuliko nga mukaaga bokka be bayina tablets nga naabo omukaaga ebitundu abiri ku kikumi tebamanyi zikozesa ebigambo byange obiwulira muganda wange mbadde sikozeso yekyo naye kakati ekyasinze okunnyiiza ekirala bagamba bagenda kukozesa nnyo abantu b'ekitundu bebaba bakola counting nkola ya LDU ne tukisanyukira netugamba omuntu zanero bw'oba ng'obeera mukono abantu obabala nga buli koona lya zooni olimanyi naye mu bintu byonna bye bakoze basupplyers abaali ba providing ebyokulya mu nnaku ziri ez'okusomesa abantu munnange omukyala eyakwata contract y'okugaba emmere mu disitulikiti zonna bamuyita Rebecca aditwala kadaaga neŋŋamba bano abantu omululu gwabasukkaatebaemmereyabaki yababala ennaku mwenda ze baasoma nga babayigiriza mu ggwanga lyonna Rebecca Kadaga yakwata contract y'okusavinga obumere obwo naye nga buli ssuwani bagibala emitwalo emeka oba yalina obusobozi tewali busobozi bw'ogamba zanero wuliriza bw'ogamba nti abantu bagenda ku bw'oba oyagala kuzimba ggwanga ogamba kitundu nga makindye noleeta n'ogamba abantu babiri nga balina obusobozi n'ogamba kati nga makindye Semakula Aruna ne Lulepa Kalasi tubadde contract musavinga abantu bawa kubanga oyagala kukulaakulanya kitundu okitegedde lwaki oddira omuntu weeri mu Eastern yabaagaba emmere e Masaka e Kalangala bundi bujjo lwaki sitegeeza tuzimbye capacity bannayuganda tubadde mukisa nabo kufuna kasente ka gavument so tuveeyo eyo ebintu bino gadgets ezimu baazibba njagala kukubuulira era nawulidde poliisi waliwo ekintu kye nnalabye wulira ripooti nkugamba kubanga waliwo ebiri ku grawundi ze byemmanyi obujulizi bungi obulaga nti gadgets ezimu tezaaleetebwa nga bwe nkubuulidde kakati waliwo ensonga ze batandise okuyisa ku poliisi poliisi ng'egamba nti waliwo abantu bebakubye bebabyeko gadgets tukkiriza nti bayinza okuba babakubye naye ekyo ekintu kigenda kuddayo wali kyenkugambye nti accountability bagenda kufuna omukisa gw'okwewolereza nti sente ezimu tezaakola bezirina kukola ki bezirina kukola kyenyinza okulaba census eno bantu bangi abatannabalibwa bemmanyi nga nange ndi omu kwabwe batannabala naye si ffeffeka abacomplaininga nalabyeko ne sipiika egwanga ngaagamba banaye mwongereyo mu supiidi ennaku mwenda abantu abakulu abasinga be babaze balaga nti okubala kuno kuli so siro oba tekuliiwo its a general complaint baalemwa ekyokubiri tebaawa baana bano data I'm telling you bano abaana be beegulira data naddala ebitundu by'emakindi byenkugamba olinamu abala mu makindye muno gw'omanyi nze nkugamba proof kubanga nyina obujulizi obwenkomeredde tomanyi nkumanyi tomanyi sogera njwanjwa omanyi mbadde saatunuddeyo eyo njagala tubaleke naye gwe ky'oba omanya it is a general outcry mu nation yonna nga buli omu agamba okubala tekuli kiriya anti owulira ebigambo bino ne sipiika namulabyeko sente baazikulumya na kibishopu na buli omu agamba okubala kuno tekutegeerekeka kati tekugenda tuyamba
Sente bafulumya nyize zo muwo musone tugenda tuyambo lwesonga tetugenda kufuna accurate information katate bigendero bya census funa accurate information mubachi mubanna Uganda so genda kusanga ngabali baza abantu tugeze milioni 5 tebaweze nenda ndisubide nti gundi ya nira nira si registering as national ID nini biche eri kubuli dwaliro nandi subide nti nira yanditekizo over ekintu ekyo nti buli runako population yeyongera buli azaliwa ne bamukolera birth certificate nini nebange yingiddewo wachi twaddamu omanyiro wachi biri bwe biryo wakati ne nira ndena jamale gamba tina ina biba systems are not working mugwanga Uganda oba wo fate wali chirwe movinga munira no if systems are working singa zitekedwa teke one birth certificate yebira ne wagambe no nini yono yafa na ebi mute tunatuka yo zanero bibute tunatuka yo anyway katutandikire ku tutandikire ki tutandikire ku mbera ya kabaka tutandikire webaluwa webaluwa ya president okay president yawandika nga agamba okusinzira ku nsonda enekusifu oba the British High Commissioner yamugalachi yamwandikire baluwa nga amubulira nti nno abagenda teka sanctions ku right honorable speaker Anita Among olw'ensonga y'enguzi mu mabaati na biki ebintu bwe bityo n'okubeera nti nalina ebyobugagga biyitirivu ebiri e Bungereza era nga sanctions bagenda zimuteekako nga balowooza bino ayinza okuba teyabifuna makubu maki matuufu era ne bayirayitinga nonda mu katono mu baluwa ne bayirayitinga ensonga y'amabaati ge Karamoja ffenna tujjukira sikando y'amabaati Speaker yewakana ku floor ya parliament n'agamba yewadde kapa tagirinaayo. Naye olaba nga president agamba bannaye IGG yawandikidde IGG Attorney General Ambassador Minister Madivan Inspector General ne Minister of State for Integrity. Ne speaker yenyini amukopingira ng'agamba munkubire mukotochi ku bintu bya speaker bino. Ebbaluwa eno yalabiddwa nga eyinza okubanga bwe gumu ku musumaali ogutandise okusuulayo sipiika nti mukamawo aba atandise okukubamu ebituli oba naye okumulisaamu kotooki kyandibanga the end days of your reign ziyinza okuba zituuse ngaye twalabako John Kenny Lukyamuz bwe yagibwako mu paalamenti from the assistant inspector general. The letter from this is the your latest ASM bio. Patrice Achen Akiri, deputy inspector general. Informing you that honorable Anita Mo never revealed that she had the house. Not a simu yeri. Simu yeri kaka vera. Yawandise. Mpereza ku message ya. 17 yawandise. Yagambe, I've received a letter from Dr. Patricia Achan Okiria, Deputy Inspector General of Government, of the 9th of May 2024, informing me that Honorable Anita Among never revealed that she had a house in the United Kingdom. Era nagamba, Honorable Anita Among has told me that she does not own a house or houses in the UK. Nagamba, therefore, working with the Attorney General, write an appropriate letter to the relevant authorities in the UK to demand the source of the information. They cannot falsely accuse any of our people, and we just let it pass. Nagamba. Tetusobola kera ku makya ab'obuyinza mu United Kingdom ne bawandiika ebintu ebitayina source nga babijweteka ku mukulembeze waffe ne tubireka ne biyita buyisi ne bikola kiyita mu luggya tuyina naffe okuwandiika ebbaluwa ebabuuza source ya information gye boogerako erirudda watu obukakafu obulaga nti omukulu ono ayina ebintu ebyo ebbaluwa okusinziira wembadde nsomamu eraga nti IGG abadde IGG adani deputy Dr. Patricia Achano Kiria deputy
Inspector General of Government. Agamba nti never revealed that she had the house. Yes. Wogamba nti never revealed that she had the house. Mm. Are you trying to say that now you have found out the house is there? Or you are saying, ndi mu byobugagga bye yadikire yalinga. Terimu. Ekitegeeza Abangereza. Batubuulire bo bajjawo obukakafu nti ye. Kakati. Mm. Tutambule. Tambula, tambula. Kakati ebintu bino biddayo. Mm. Omwami gwe bayita Andrew Mitchell. Mm. Y'omu ku Secretary General eyawandiika ebbaluwa eyasooka. Mm. Ng'agamba abakulembeze basatu wammanga. Mm. Omuli omukyala gwe bayita Nandutu. Mm. Omuli omukyala oli Kitutu. Kitutu. Omuli ne Speaker wa Parliament Anita Among. Mm. Ng'agamba abantu abo babataddeko sanctions okuddamu nga tebayingira mu UK. Mm. Tebalina kukola business yonna mu UK. Ne company ezikola. Tebalina kukola kintu kyonna kiyina attachment ku UK. Mm. Settlement yagamba bwe banaaba bayina ebintu ebirala byonna properties nazo zijja kuba confiscated. Mm. Kitegeeza zijja kuwambibwa. Mm. Naye teyakakasa teyagamba nti bayina. Omuntu oyo bw'aba ayina ebintu ebyo. Mm. Bakyali mu process ekola ki? Ebizuula. Ntegereka kazanero. Mm. Kakati njagala tuddeyo ku nsonga enkulu. Mm. Zaneno njagala tujjukire bulungi nti ensonga enkulu Mwami Museveni gy'abuusizza amaaso si ya byabugagga abakulembeze nga Honorable Anita Among n'abalala bye bayina mu UK. Mm. Ensonga enkulu Omwami Andrew Mitchell gy'ewandiika ng'agamba abakulu bano ekibavunaanwa beenyigira mu buli bw'enguzi babba amabaati. Mm. Gabantu abankuseere. Mm. Amabaati n'ebintu ebirala ebyali birina okuyamba abantu abankuseere abakkaramojja ezimu ku bitundu ebisinga okuba mu mbeera esinga okuba embi nnyo mu nsi yonna. Mm. Zabbibwa abantu abakulembeze abali mu maofiisi ag'owaggulu abalina okusaavinga bannansi. Oh, ye yali ensonga enkulu main issue point. Mm. Era so yavaako sanctions fene tukyusa main point nebeera ku byabugagga bye balina eri. Mm. N'akyusa. Mm. Bagita reverse psychology. Mm. Agamba nti UK eri mu kutyoboola abantu baffe. Mm. Ebawaayiriza nti balina ebyobugagga mu UK. Mm. Bye batayina. Mm. Kubanga ne UAE yavaako nebateekako sanctions. Mm. Kakati omulamu omukulu gwe guli Mwami Museveni asavinga bakulembeze bano bokka oba asavinga bannayuganda. Mm. Okitegedde? Ekyokulala bobanga Honorable Anita Among saawa zino waliwo ensonga ziri mu Parliament wazirabye. Mm. It wasn't only about iron sheets. Nakugambako guli omulundi naye nkugamba bano abakulu beenyigira ne mu kutwala ssente oba okutwala embuzi z'abantu abo. Mm. Abantu almost lwenda embuzi lwenda zaali zibirina okubenefitinga abantu abalala bekkaramojja nazo tezaabatuukako. Mm. Mwaba abantu abali ba beneficiaries b'okufuna embuzi abamu olredi baafa n'okufa. Mm. Omanyi lwaki baafa? Mm. Tubeewala omuzanero omanyi lwaki baafa? Baafa lwa bwavu. Abantu services bali balina okufuna. Mm. Zanero omuntu bw'afuna embuzi asobola ogikamamu amata n'aganywa. Ate oyagala kiwakana? Comment section eri open. Omanyi gw'oyinza okuseka. Comment section eri open. Uliriza. Uliriza nange kankuwuliriza. Omanyi asooka olindeko mmaleyo. Eh. Okubeera obulungi nga gw'ogera n'olya akabuzi n'olya n'otumya kasoda. Si n'endya akabuzi. Olira n'otumya soda n'otumya emmere y'emitwalo ebiri. Abantu banywa amata g'embuzi waliwo n'abagakulirako. Teri. Musajja ono. Nkugaye baganywa kati gwe nkubuulidde. Manyi mu mukulu mu kibuga. Embuzi ziri ludda we zirimu amata. Embuzi abantu bazikama ne banywa amata. Obata kimanyi. Ekyokubiri. Soko wulirize zanero. Soko wulirize. Olaba abantu obusa bw'embuzi. Babulya.
babulia baina babukozesa babuzibise nyumba anti uliriza kakati byonna byali bino kuyamba omuntu wa Karamoja ali mu mbeere embi embuzi abantu bali basobolo zitunda ne babaka ebirale bakola kakati byonna omanya abantu bagamba luli onemesa okugira notandika okuseka nga nyina point zempa abantu bajja kunyigira owulidde tomanyi migaso gya mbuzi omanyi mu abaana b'ekibuga mwayonoka omanyi watiise kanga katonda ati abantu bakama embuzi nonyaamata g'embuzi baganywa nkutunulidde ngaoliwe Masaka nezijukira omukulu abedi wandika weyakola nagamba agenda leeta embuzi zebakama liita 10 okitegedde kati woyogedde nendoboza zesizimuze yabawamuwa akalulu amata g'embuzi abantu baganywera ddala so abantu be Karamoja bafuna obutali bwenkanya olidde ebintu bali balina okufuna mu budde obutuufu bano bannaffe ne badireyinga time so abantu abamu ne bafa olw'okuba tebafuna services bali balina okufuna kakati bano bannaffe zanero mwai Museveni singa badde asavinga bannayuganda manyi kyeyali badde akola bano yali badde yayisa dda ebaluwa bye bakuntumye n'agamba bano babaggalire bonna omanyi omusango baali badde saawa zino gwe babalanga kulya mu nsirukwe attempted murder sina attempted murder is murder cause ba beneficiaries abamu baafa already kubanga tebafuna service zino ezali zino batuuka ko mu budde obutuufu bannaffe amabaati ne bagatwala ku mayumba gaabwe ku biyumba byabwe ebyebisolo n'ebirala so mwami Museveni atugamba olunaku lumu n'abakulembeze bonna baakola nabo tebakyasavinga bantu kinnoomu bannayuganda nti basavinga besavinga bubondo bwabwe nga bwe bali kubanga singa embeera eno mwami Museveni singa adde omukulembeze ow'amazima n'obwenkanya yali badde yanyiize dda n'agamba olaba abantu b'e Bulaaya balabye nti n'abakulembeze babbi kwena embeera kannaffe katukikwase maanyi ne mwami Museveni adde akimanyi nti abantu babbi wasigwe mulundi gwasoose okuvaayo n'agamba ekizibu kyasinga oba nakyo ye corruption mu ggwanga corruption eya diversionary politics owe kiri kyogambye the fact is akimanyi bulungi nti abantu be babbi kubanga ne kololo one time yagamba leave my people otegedde So long as they are investing here. So long as they are investing here. Na ye, bano teva investing ku lwa bana Uganda. Ba investing ku lwawe. Because the businesses are theirs. Kale, ngatumaze okuba tocha. Kino kitegeeza ki? Soko lindeko wa lwaka Buganda okanye njagala okubuulira akalala. Mwami Museveni byagambye IGG anoonyereze. IGG okunoonyereza njawulo jjukire bulungi emabegako bayise etteeka nga bagamba all the public servants banje ebyobugagga byabwe bijjukira bulungi mwami Museveni yagamba IGG Kamya yagamba Namisango Olive Kamya yagamba bwe yatuuka okukwata ku bantu abamu banje ebyobugagga byabwe mwami Museveni abamu yamugamba tokwata ku bantu bange abo baleke okijjukira bulungi the big fish nga bo tebalina kwanja byabugagga byabwe kakati ebyobugagga by'abantu information yeye erina kuba mu public domain okumanya ebyobugagga by'abantu naddala ba public servants information yeye erina kuba available buli muntu yenna n'otunula ekizimbe n'ogamba yakedi yahonarebo gundi information nga weri yali available era information yeye y'abantu okumanya ebyobugagga byabwe tezibirwa teyina kuba hidden kakati neewuunyizza mwami Museveni bye yasabye information nalabye omu ku bakulembeze ng'agamba information terina kuba public yabadde omwogezi w'ekitongole kino ekyagundi ekya IGG omwogezi w'essigali neya IGG n'agamba president Museveni bwamaveirinze ne information eyo eya speaker Anita Among kyongera okulaga nti mu ggwanga lino abantu balina ebyobugagga nga tebabyanja obanga bo bateeka ebibawulira bye baagala okola ki okuteekayo okudikira eyalinga so kyannaku nti n'ebintu ebiteekebwa byali badde bikolebwa mu mateeka nti abantu banje ebyobugagga byabwe ba public servants tebikolebwa
so tuchafuna obutali bwenkanya nga abantu babba ssente z'omuwi w'omusolo bo nga bagenda bugenzi. Zanero kyajjukira bulungi Ken Lukyamuz the man. Bagezaako mugamba akola atya? Adikira alinga ebyobugagga bye. N'akola atya? N'akwekako ebimu oba yeegaana nnyumba. Bwe bakizuula nti ayina bye yakweka tebamuggya mu paliyamenti. Bamuggyayo. Omanyi lwaki bamuggyayo? Teyayonja bya bugagga. Ken Lukyamuz olw'okuba nti yali akuba nnyo gavumenti ng'ali ku opposition. Era singa Ken Lukyamuz yali akolera gavumenti eno tewali yali mukuteko. Bamukuba tulw'okuba yali ayogera ebigambo ebikankana eri gavumenti yali mu buyinza. Kakati bano ba Honorable Anita Among olw'okuba nti bakolera gavumenti eno eya Mwami Museveni nga gubasavinga balina ebyobugagga bingi naye nga tebasobola byanja kubanga tebiyina makubo matuufu babifunidde. Emabegako obadde obujulizi obulaga nti paliyamenti corruption eri mu paliyamenti ekunkumuka eringa na buwunga naye nga paliyamenti ekulirwani speaker Anita Among. So kakati ekyo osobola okkiggyawo. Okay. Gwe abantu bameka bamanya ebyobugagga byabwe nti biibino nti kino kyagundi okimanyi bulungi bakozesa abantu baffe ne bafuna Juma Juma ng'ayina ebizimbe mukaaga naye nga musajja wattu sibibye. Ng'era Juma bw'omwetegereza ennyo omusanga musajja wattu amazima ga Katonda omuntu ayina ebizimbe mukaaga nga Jime gy'asula n'ebintu bya n'abaana be gye basomera avuga makekisi. Amakekisi oyogedde y'amaanyi mukaaga oyogedde y'amaanyi nga Juma avuga kakanta nga akulagira ddala nti Jima mukozi. Okitegedde? Tutera nnyo balaba nga bafudde. Bwe bafa waliwo ebbaluwa ezijja nti ebyobugagga byange mbirekedde omwami gundi y'aba abiddukanya gasiwakikaakyo. Okitegedde? Kakati bakozesa nnyo bannaffe wano mu mbeera eyo olitakulimba omugagga alabika era abantu obalaba omuntu bwaba obugagga nga si bwe osobola okkikkiriza n'ogaba omusajja ono bamuwaayiriza bambi. Sente yazikola ddi? Omusajja w'emyaka 3 mwemeka ebyobugagga bye bibalirwamu tuliyoni ne tuliyoni ng'ali myaka 3. Omusajja myaka 3 mwemukaaga wayebaka nnyo tulinde 10 gye twebaka mukaawo oba bwebanga era omanyi ebya economics ng'osobola okubala abalamu awo n'ogamba yava ku ssomero yakola bw'ati kale n'omuwa ne benefit of doubt n'omubala ebintu bingi naye ogenda okula nga tebikola ki? Tebigatta. So bannaffe bwe kibakoze. Kakati bano abalina offices olaba omuntu ali wano nga talina offisi y'amaanyi ng'alina ebyobugagga ebiyitirivu wano kakati gw'oyo alina ekifo eky'amaanyi mu ggwanga ku leve eyo bw'ogambye tasobola kuba na kizimbe Dubai oba UK. Kale ebbaluwa zikyayitiŋŋana nalabyeko n'egye baawandiise ng'erimu mpuuga ne bagamba fake pozi otera muyitaoni puga de mapuga bazana bamwe mujoga nayo bamuyita mbuwa bitaano sebo mukulembeze w'abantu oyo mukulembeze Masaka ndakulembera wa kulembera Masaka sebo kakati eya Honorable Mathias Mpuuga nyina ekintu kye nakoze ebbaluwa we yafuluma nga gwe munnamawulire omutendeke fe tusooka kunoonya source information evudde wa era baani abagitaddeyo nafunye screenshots eziwera 4-5 ku media houses ensinga okweka kasanti eno tesobola kumala galipotinga gulire nga terivudde mu State House. Emu ku zo yabadde New Vision. New Vision gulire lya government eriri under Vision Group tebasobola kuwandiika gulire lyonna nga tebasoose kwogera n'abantu bali mu State House oba gye bayita PPU. Never njagala ombuliyo olunaku olwerabe New Vision nga wandise gulire nga temaze kukonfaminga sina justi mu State House naye nga eggulire nga information bagamba ewandiikiddwa the President of the Republic of Uganda ng'eri signed wansi by the President tebamala ga ripooti nga ggulire. Owookubiri yabadde Nairo Post eri under Nation Media ye NBS abo nabo teba Next Media sorry nabo tebalipooti nga ggulire obamanyi bulungi ekulyamu mikaliisa n'enkola yaayo y'emirimu ogimanyi bulungi togimanyi egikolera ddala bulungi ekolera n'enkola yaayo y'emirimu ogimanyi bulungi oli agambye balina ne satellite wangi
Bazi baba reporting ebintu nga already bikola ki? Babikolera ddala baba atalinze ebintu. Tusigalawo kukola bulungi. Okisagezaako okunnyonnyola bulungi. Kale ssebo. Tebasobola kuposinga kintu nga tebafunye mawulire ga nkomeredde okuva mu State House. Owokusatu kale katugambe monitor ye bagamba abakuba nnyo. Era n'ojjuza omusango gwa musinga. Ani? Monitor ku bintu by'okugema President COVID. Wa, musajja watu. Era yabawangula bubi nnyo. Ani yawangula ani? President Yoweri Museveni. Kati wali osuubira ki? Just you. Mbona monitor asobola okuwangula mwami Museveni? Gw'okulira eggwanga lino. Gw'olina amagye. Gw'olina institutions zonna. Mu kkooti bawozesa mateeka. Ayi nga wa. Tugende mu maaso. Kakati monitor yetugamba kale mukuba ebakuba nnyo. Katusigale kubali ababiri. So ekibaluwa ekyo kyolaba kyajjanga kigamba omukulu ng'agamba ssebo ne bannyabo mwegabira ssente z'omuwoomusolo 1.7 billion Ugandan shillings mu mbeera eno enzibu eggwanga mwe tuli eyakanayo kyani ani yazibo era mwazifunira mu tteeka ki ekibaluwa bwe kyali kigamba mu by'obufuzi kiri kye naggamba kozza neno tuyingidde 2024 empiki z'ebyobufuzi zitandise buli muntu alina oziza nnyanga bw'akola ki nga bw'azaagala naye akutta omupiira ye gavumenti eri mu buyinza so bo kye bakola omukulu baaseekayo ekipapula baakiwa 24 hours kitambule era baakita bakigenderedde naye byali biyina ensonga lwaki bakitadde bagamba omukulu owanyenda omukungwe mukulu betwakutuma bikulemye okukola tukutere embwa zikulye mukulu betwakutuma okukola byakulema okukola tukutere embwa zikulye kuba tuwulira osirise nnyo ate abakulu beekavula eri tubawulira boogeza amaloboozi ga waggulu gwe ng'osirise nnyo kiki ekigenda mu maaso omulimu gwakulema kakati oli wala nnyo jagenda odda mpola baamugamba tukute ekibaluwa kyadde kitegeeza it was an indirect message tukutere embwa zikulye olaba zikuli zaakutatukya tulikusaidiyo anti wuliriza Honorable Mathias Mpuuga ojjukira bulungi nti ekigundi kya miliyoni ebitaano bwe kyavaayo abantu abaasinga omuwolereza bali bakibiina kya NRM ojjukira bulungi tukimanyi kakati bamugamba olaba embwa zaakulya tulikusaidiyo kati ate bwe tukuvaamu tezikutagule butaguzi nga ntookyo ogikubye nnyo kyagikuba ogambye ndi wala neesembera ndyokubasembera kakati ekigundi ekyadde kijjina okujjiramu ne mukamaawe mu paliyamenti kubanga mu nsonga zino mukamaawe mu paliyamenti yabadde omugongo gwe yabadde nga mu kino ekintu ekikolebwa yalinga supervisor kino ekiri mukolebwa era ogenda biraba very soon bigenda kuvaayo era bino byowulira mu kkooti simanya biki byavudde ku kibaluwa kino kibabyonna bigenderere bibadde birinda right time gyeri gye nagamba nti everyone will have a switch gye bamukyusa mu lunaku olumu kati switch zitandise okukola ki amapeesa gatandise okuganyiga mukulu obadde osirise nnyo twakuwa omukisa n'ogenda n'oyogera byonna bye bayogera abantu n'obakuba naye kaakati obudde buggwaayo mukulu katwongere tukuswitchinge supervisor we y'ono mukama we mu paliyamenti naye alina okukola omulimu omw'amaanyi asigale ng'apushinga omukulu ono agenda azikole ki ayogero ziggusa so bwe baamaze ne bakijjayo munda bamugamba otulabye bakumulisaako otulabye tuba tugenda okukola mu kuba amatatu n'okoloti ng'olina embwa ne zijoka n'omukoloti n'owa alinda awo izo gisuulawo naye ngebadde tegenda ko bbiri n'omaana n'ogizijjawo olina ategeera nti ogirina olina bbiri ya mutima ate ogikubye ku matatu n'agamba omusajja agirina banesa yonna agikuba ogikubako nga n'ekisala gw'okirina okimanya omuya tagenda kironda kusala kyebakoze omusajja kyebakoze n'awugubiriddewo embwa ate nebagijjawo ate mukumbwa bwe yagikubye embwa yagiddeko nekijjooka tokinga ogikubye nnyo leero wanaakutegeera bino byenkugamba ekyomukisa gwe tulina bannayuganda obalaba bano abali wano
levo je tutegererako nayo bintu je babitegererako olita kulimba levo ya kukamande ma kama mbuzi mata ebintu kulevo je tubitegererako tebetaga nnyo bana bana Uganda tebetaga nnyo kusimula nnyo ate simanya baitaga jiki onyonyole nnyo siba kujiki aje siba kusimula ko busimuzi boti nechi wero geosha chitole akola kakati omukulu bamukubye embwane bajijjako embwane jirako ne joka nebazijjawo nebazijja nebagamba tugenda okuwuliranga biri mu court aga treat this information with what bagamba chi treat it with highly with all the high sensitivity of regards it may concern muji treating and tayina makulu okay information ya saturate nze Nenga gamba ndi president. Nenga mu reality. Kodi yabadde yemazokutuka. Yabadde mazokutuka nti mukulu tujja sawa yonna. Ya sawa yonna tulambale. Kakati wala muri ebajja gatambula mugamanyi bulungi. Simanyi nakoze omwezi basis mabino bigenda kubaawo. Kakati empichi nga bwe nkugamba ntuzanya kati chess. Buli muntu atambuza. Wa queen atambuza ne mwami kyagulanyi wa king na gamba nedda. Nange ntaddewo kakati bino byonna byolaba government pressure jeyina mwami Kyagulanyi yabatega omuguwa ne bagwambala kati buli lwekyusa omuguwa gwongera kukola ki kugisiba gwongera kubanyweza mulamu otegedde kakati kyokola olina kusigala ng'oli ki bagita static kati embeera etabuse obudde bwe tugendamu tebukyaliwo ebintu bingi ky'ova olaba ssaawa zino bannaffe kye bali mu kkola bataddewo eno embeera yonna gy'ola mu kkooti nakugambako guli omulundi ne kugamba ekibiina weekiri ne constitution paka leero abasajja baagaano gyapulovinga era ndowooza kati oli mu biraba wambaye mbagakaawo twali tukola nakigamba nnyo nogamba nti eyo empiki baagireka ejja kuzanya omulundi gwayo wegunaaba gutuuse kuba nuupu yali etaddeyo constitution eri revised ekyusizzaamu Electoral Commission ebeera tugitunulamu ne bagiteeka ku pause kati essaawa eno yesawa yaayo okukola amapeesa geego kati ge banyiga nuupu etandise okutalaaga eggwanga eri mu kuwandiisa bammemba ku mulundi guli baagamba nuupu yakozesa bwa dikiteeta okulonda bakandidaati era ekibiina ekyo tekiriimu demokraasi ku mulundi guno weegenza okuwandiisa bagibuuza owandiikira muteeka ki exactly constitution yo gy'owandiikiramu tetugitegeera basooka ne badduka wuliriza omanyi kye baakola kankubibizeko kano akantu okategeere bulungi NRM kye yakola twali wano juuzi waliwo wano nga luwaawo abawandiika naye nga n'abantu tobalaba tewali ajja waliwo eyangamba jangu bakuwandiika eri bagaba ssente ne mubuuza Mwanyo anole wabana abayoze mmoko. Kakati zanero ulile chikamu chikamu. Ekibiina kyonna bwekiri gestalinga. Kisubira okufuna ba members abapya. Era kye kikola kifuba nnyo okulanga members siba wa kadi. Owulira bigambo bino. NRM bwe yali ewandiisa. Yali tegaba kadi. Teyagaba kadi. Kandi ye kugamba ogenda mu register. There is a document of approval kakasa nawe gy'oli n'ogamba nti I belong to this party era gwe gy'osigaza nga identity card yo nga bw'olaba olina identity egamba oli munna Uganda bw'ogamba olina olupapula oba certain card n'omanya nti nyina insurance n'omanya nti nyina ATM mbirongeye mu banka bw'eti n'omanya nti nyina line MTN n'ogamba ndi subscribe by MTN ndi registered ku mobile money ne pin yange yeno kakati NRM akode ke yakozesa yamanya teyina bantu bagenda kukkiriza bikaadi byabwe mulujjudde nesalawo abantu ebawandiise mu kimugunyu naye nga tebaliiwo kati yajja ne false enamba eziri false ezitaliiwo zebayita gosti miliyoni 18 ezabammemba naye bwobabuuza abantu nokera ku makyeno baga mu nsomero y'omuntu bwatu mukubira essimu akkiriza nti ya subscribinga ku kibiina kya NRM yewandiisa awowulire nabe kye baakola baagenda ne banonda mu registers kyekigigaana okugaba kaadi kubamu oyogedde ekintu ekyo ne nkirowoozaako ne ŋŋamba we nalaba DP we yali eraga nayo yalaga nti erina kaadi za kino tewali agenda kiggamba okugyako nze Faruku Ali mu Namasaka kyekitagabisa
card. People won't accept the cards. Kuba chibina tebachiagala. Yeah. Se chibina chinawa baka banji. Anti uliriza. Chiza chito kuba tebachiagala. Goloza wanawa baka bogamba anti. Ba NRM bonna balondeddwa mu kusalawo kw'abantu. Tukutwale wane wanakwedde. Ebitundu bingi wabiraba. Kakati. Baruk. Ebigambo bino biwulirizwa olwaleero njagala mbigambe n'abantu bajja bitegeera. Bwe bategedde basooka ne beesooka ne bagamba bakita okuweesooka si kubulya. Ne basalawo ne bagamba nti bo bagambe nti balije ssalinza abantu. Ne bw'obabuuza abantu be mwalije ssenga tukubire zanero katumubuuze gwe bwateeka mu lijesa wa NRM. Naye musajja. Lwaki zanero gwe bakubuulira. Ati nkubuulira olwaleero. Gwe zanero kikwewisa kubanga oli mu lijesa za NRM. Muganda wange tulese oyo mulaba ndi munnamawulire si banaludda bayinza kuba bamuwandiika dda naye nga takimanyi nga gyali nange Faruku ali nyinza okuba banteekayo dda era twali tukola nga bali wali bawandiisa gamba ffe tugenda akyalina byalina okukola tumuleka wano ani gwe balekawo Faruku ali kakati tekikwewunsa okusanga ne chairman Nyanzi nga mwali mu register ya NRM nga nini ye bagitwala nga bamuwandiika dda era mubantu miliyoni 18 nga alawe Sirubongo ya wali mu namba nga 5 ababeera batya nkubuwulire ebigambo naye kyembadde njagala okutegeeza nti bano balinaffe nga bw'ogamba ghost information oba abantu abali ghost naye nga babatutte ghost numbers numbers nga abantu babatutte naye nga tebabatutte mu kweyagalira basanga chairman baba chairman balina enkalala z'ebitundu nebaga chairman tuwe listi eyo kati abantu bonna kuba jukira bero si chairman abasinga abakadde bonna baye NRM nga yonna bagiteeka mu register uliriza zaneno kanu kamaleyo zonna nga baziteeka mu register era nga bubaga abalina miliyoni 10 meka kakati bwe bawulidde nnuupu nti egenda ku register linga abantu abantu betwala bwetwazo ziraba ziringa raalizi nebagamba bino bigenda tulabisa ku international community ne bantu bonna abasajja bayina abantu tubabuuze constitution nyimwe ba operating ira kakati bateka obwokatirwa obusobola okubaako ebintu emirimu gye bulemesa mu nkola y'ebibiina ebyo bibasuubira nti biyina obuganzi kati embeera eno gwana mapesa ge nkugambye baagalekawo otegedde nga bwogira n'ogamba wano kandekewo kino bwe kinaagira abantu omuntu asobola okuyita mu lina ekkubo ery'emmanju n'afuluma olekerawo n'oyitiramu escape route so bino ebintu twabirowoozaako era bwe budde bwabyo kati bitandise okukolebwa ne ba players abalina okuzannya gino emizannyo olwedde baabasasula dda webali era olwaleero ndabye Kibalama olabika tonda mulaba Kibalama Kibalama mulabye ku press conference ne banne ng'akolaki bawaga bagala ekibiina kyabwe bagamba constitution yenkadde yekola Vice President ya ino buyinza nga bolaba ababadde babyogera bwe tubadde Vice President pozi yani abakulu bagamba ndi Vice President baamugoba taliwo baamugoba ndi yenti ya ino buyinza ate baamugoba mu kyamu nandi ngamba Kibalama ya wada agamba ni Vice President wenu yupi Kibalama agamba ni Vice President wenu baina ebintu ebogera bine sagala bigeno kwa siya za driga Vice President we kibina guboyi gubagamba naddala bano aba regime apologists gubakutira akadingidi ye mukulu ono gwe nkugaye gwe bamulisiza ekipapulani bamukuba bbiri ne bajjawo babuye joka ne bege ne bakola ye bati na yali vice president weji ata za driga be ya ino obuyinza bali abala bali for sure kakati chovola bafiirawo so we tugenda zanero ensonga ziri bbiri esoka bino byonna ebikolebwa babimanyi nti babikola mu makubo agatali matuufu naye balina ensonga bbiri lwaki babikola ekisooka baagala kunafuya muntu asembayo wansi bamulage nti no gy'osubscribinga tewalina lugendo kino ekibiina ky'ogamba nti kyemukkiririzamu tekirina lugendo tukimenye mulaba tekirina bukulembeze obuli constitutionally accepted tekirina we kigenda genda kuba tubalaze nti ne mu kkooti gye tuli abantu bannanyini baakyo bakimu kibanja we bali baabano
kati munonyeje mugula ebibanja ki ewalala ewalala mm ekyo kubiri bagala kuteekawo nga bwolaba bakita buying time eso koleke mm abasajja agamba nupu nupu ya Bobby Wine mm teri wo mateeka mm nupu ya Kibalama ne deputy we mm yeri mateeka eri mateeka bagamba constitution yejiwayo mm obuwichinga nupu eyo ne bamala basala omusango mbu yeri mateeka ebaterina ate bantu au kanso so embadendaga awe batalina bantu nanti daba wachinzije awe batalina bantu eberawo mateeka ngiringa olaba UPC jema DP weri mateeka terina bantu sai dena nene bakuletera juzi twakukola sio nga bakulaga bawandisiza people power front inti wemuga makale nupu katujewa yaulekege ende kubaze chemanyi Bobby Wine wabera we wajjo kuba abantu kali beri nyachi kaneri no people power front ne batitwala kati bagala Bobby Wine asigale kuba independent ngabo enkugambi ebintu byonna babimanyi nti babikola mu wabweru wa mateeka oba tebali mukola bintu bituufu bakimanyi nti babikola mu bukyamu naye olwokuba balina obuyinza ekisooka kye nkugamba baagala kwongera kunafuya mitima gy'abantu babalage nti wano we mutembeetera bakulu we mwagala okugamba nti we mukkiririza tewalina lugendo tewalina maanyi ffe tuyina amaanyi era ffe tusalawo kibeerawo oba tekikola ki tekibeerawo ekyokubiri baagala kufuula bakulembeze ba kibiina bize abaali badde bakola emirimu egigatta ku kibiina badde mukwewozaako nga tebava mu kkooti teri kintu kibinga ekyo all the time abaali badde kubanga kasoddira kubanga kati baloopa abantu kankubuulireko bali mukuloopa honorable Kyagulanyi bali mukuloopa secretary general ssaabakunzi waali bebaloopa ne omulala omuwanika gundi katana abantu bana abasinga kati abo kasoba kwata buli kasene babeera mu kkooti kategeeza ekibiinakikoze eki aba baloopye endoopa eyo oli ayinza biringa bya sanctions bayinza obutakumalirayo naye n'akawunti z'ekibiina zisobola okukwatibwa tewaki ali sente zifacilitatinga bino byakuwandiisa bantu okitegede kakati baagala kipinga bakulembeze nga beewuba mu kkooti walaba kye bakola Dr. Kizabesigye ne batuuka natuuka n'okugenda kati ate bino bikyali Dr. Kizabesigye yatuuka n'okudduka n'agenda mu Ekizayiro wabiraba era yatuuka n'okwewandiisa mu kaseera akasembayo nga waliwo abali mu kkola emino yajjanga kulonda waliwo yali 2021 wembaseerabidde yajja olumusi tugenda mu ki tugenda mu nominations so kati ebyo babikola nga bamanyi babikolera wabweru w'amateeka naye babikozesa omukono ogw'ekyuma kubanga balina obuki obuyinza kufuula bakulembeze bize abaali badde bakola emirimu egitwala ekibiina maaso egyengaejinga abakulembeze n'abalala structures n'ebirala kubanga emyaka gyetukyalina ebiri oba gumu kitundu so ekibiina kibadde kisobola okwetereezaamu nekikola ebintu byekirina okukola ekigendererwa ki kubanga oli ajja genda agambe nti omuntu awagira NUP oba awagira Bobby Wine n'abamukkiririzaamu tosobola siba mitima gyabwe oba myoyo gyabwe gyo tosobola nagitwala mu kkooti okwagala Bobby n'abamukkiririzaamu ekigendererwa ki kye bafunamu obukodde bw'ebyobufuzi bungi bayinza n'okukeera ku last days ne babaninga ekibiina omuntu wona abula weesimbira nkuwa ekizampo ekyabaddewo e Senegal eyali alina okwesimbawo eyali alina okwesimbawo bamusiba mu biseera ebisembayo ebyakalulu naye ne bakozesa olukujjukujju ono yali akalugu bayita faye yali omumyuka w'oli ne bakola enteekateeka zonna ye najja ne yeesimbawo era abantu akalulu ne bakakubisa busungu ne balonda ono faye okitegede gavumenti oli yamusiba era baagenda okulonda ye ng'alina mu kadukulu kakati ebyo weebiri bijja kubeerawo ezo ezimu ku nteekateeka za bannaffe bana batagala kuva mu buyinza zifaanana bwe zityo so ozisuubira anytime naye naawe olina kubanga buli kaseera olina plan B omuzungu kyagamba thinking outside the box buli kaseera olina ekiddako buli kaseera olina okubanga olowooza ku speedi ya kizungirizi
Chovola abagamba wetolo abantu abalina okubanga bakwetolodde balina okubanga bajagujagu nga bagezigezi nga ate okakasa nti abantu abakwetolodde be batuufu si bankwe. Naye nokeera ku maki ekibiina ne bakibaaninga mu nnaku ezisembayo ne mubulwa n'abakulembeze we beesimbira abammwe ababaka ba paliamenti biki buli muntu n'atuuka ng'ali awo. So, byonna basobola okubikola mu nteekateeka gye tugenda kubanga amazima njagala tukkirize zanero mwami Museveni akooye akaluke tugenda mutalina n'amaanyi gagenda kanoonya disitulikiti 139 mwami Museveni tasobola kumala gazitalaaga mu bwatyo amaanyi gamukeeye. Nawuliddeko nti akalulu akajja tekagenda kuba kano ketubadde nga nako akajja wa mu 20 ki mu 2026 kayinza akobutabaka naka presidential vote president watalaga eggwanga lyonna nga kayinza akokubeera nga kadda ku parliamentary system nge UK 2026 tujagenda mukalu wakinjogedde bwendi ombadde lero nzijampiseeko ku parliament bagigaziza eringale na moro kiringa kisale kya mpira ate owulira mu nkubo nga bagamba ayongerayo constituency nkaaga ezijja ezaba MP jukira wabeerawo MP kitegeeza constituency nkaaga ziba ne MP ziba ne woman MP abo 12 bali asatu musanvu naye bajja kwongerako ne ba women MPs so be nkaaga something so kati awo olabanga bagazi andi kati olina kira ekyo tulina kirowooza mu kulonda kuli okunaddako ekyamazeemu amaanyi tugamba gavumenti nene ate ezimba paalamenti nene akabonero akakulaga nti munnaye byokaaba bitono bano bo bali wiringa okwongera ku babaka akabonero kakwekuumira mu buyinza amaanyi bule gakkeewa oyongera okusembeza abantu boonaalya nabo basobole okukuumira mu buyinza lwo lwa Bobi Wine genda mu maaso tuli kiriya kakati mbadde nkugamba ababaka constituency zikyagejja mbadde nkugamba nti ebintu bino byonna biteeketeeke era ebintu byonna bikolebwa n'ensonga ze bamanyi kubanga amazima gali nti gavumenti eno ekimanyi abantu essuubi lyagiggwamu eribbo kakati banoonya we bakkakkanyiza abakulembeze be basuubira nti be balina amaanyi g'abantu era bwe mba njogera ebigambo bino zanero nze ŋŋamba bannayuganda mu mbeera yonna gye tulimu ey'ebibiina olita kuliyimba nti tuli mu democratic state nti tuli mu kuzannya byabufuuzi ebiri democratic tuli mu kudiiringa na bannakyemalira abantu abagamba nti eggwanga lino lirina kutambulira ku ntoli zaabwe bonga bwe bazaagala si mandeeti y'abantu si bantu kye baagala bo kye baagala kyebaagala bakole ki bakole kubanga oba waggulawo n'ogamba tuli mu kuzannya bibiina tuli mu kuzannya byabufuzi mu multi-party system ngawulira ekibiina kye mwagala okujjawo olwedde kyavuganyako ne mukaluluko wa pulezidenti nekireeta n'ababaka n'abakulembeze bifo ebyenjawulo mitendere egy'enjawulo kakati gw'ogamba otya naffe tugende tubawaabire nti bakulu mwakkiriza ekibiina ekitali mateeka tukole rivaasi nti mwaguza nti bannayuganda mwabaguza ekibiina ekitali mu mateeka ate nga mwemukikakasizza oba sedimenti yange ogitegedde nti bannayuganda mwakkiriza ekibiina ekitalina semateeka ekitalina nkola ntuufu ne mukikkiriza nekireeta abakulembeze mu bifo eby'enjawulo kyetuba tugenda naffe tutwale mu kkooti kubanga ebintu byonna ebiri mu kukolebwa kati bya kiyaaye bannaffe tebakyalina nsonyi kyebaagala bo kyebakola ki kyebakola ebintu byabwe bya kifuula nnenge bya kivandulo bya kiyaaye institutioni zonna baaziwamba kubanga omusajja bw'aba yateekayo constitution gy'ayagala okwamendinga n'okeera ku makya gwe n'omugamba nti constitution eruddewo wano naye tugenda kugyapuruvinga saawa zino waliwo omusango ogupendize mu kkooti nti waliwo abantu ababawaabira ekibiina kyabwe kyetaagisa ki okwamendinga constitution oli ayinza obuuza nti constitution eyo gye bagamba okwamendinga walina okubeerawo obuwaayiro obulina okuba nga buyitwamu okujja amendinga ekibiina bwe kyali kikyusibwa okuva mu mikono emirala okudda mu mikono emirala kyafuna obukulembeze
electoral commission nebukiriza era ko bave kibira ne bakikiriza ne kigenda ne mukulonda kutwamaze kutwamalo kwa 2021 kati gwo gambo tyanti buwairo ki nga bakulembeze bakwasibwe ekibiina kati ebyo nabye nkugambe birubu ya kifula nenge enkola ya chikolo fisa constitution eri je bagamba anti yetufu si eri ali ko national reconciliation and bichibichi party exactly yenkadde exactly chokke no bakirize kibina kye bayita NUP ne kiki kyose erinya no bageza national reconciliation ne gwao no NUP national reconciliation whatever bwe bali bakyusa okudda mu NUP ekibiina kya jana constitution yeyo ntegedde kuba tewali budde butuula kubako bibakyusa bakyusa linnya waggulu kati ng'ekibiina ekipya ekifunye obuyi abakulembeza abapya abafunye obuyinza bebalina okukola okukyusa constitution nga bebajagala era kiri constitutionary naye bannaffe olwokuba balina ebigendererwa ebyabwe ebyokwagala okunafuya ekibiina kino kuba kirina amaanyi g'abantu bagamba nedda oba tuli wamu tuli ku peji emu bagamba temujja kukyusa kubanga ekibiina bakyagala balabye ekibiina kifunye obuganzi kifunye amaanyi kifunye abakyagala kifunye abavujjirizi kiri ku leve twala obuyinza mu ggwanga bagamba nedda ekibiina kituvuganyizza nnyo tuna kiteeka mu ka speed governor kibenga DP oba UPC tusobola kikola kukisuula nga bwe twagamba guli omulundi oba gwe nagamba nti abakulu ekibiina kyabayita wa munkwawa so kati ne balekawo amapeesa agasobola okukikola ki okukikakkanya so we tuli pulaani eri eyali ekolebwa oli omukulu gye yali ayiseemu okukitwala yalema kati ne baddayo ku foundation gye kyava kati emisango waliwo baana bakiclaiminga kyabwe naye ate bakiwaayo kati ne bawaawo abagamba kyova olaba constitution bwe yateekebwayo omukulu yagikwata n'aginyweza n'agamba eyinza otuyamba at any given time okubaako bye tukola ki byetuggusa so kati byebyo ekibiina kiri bwe kiti naye bino byonna nkugaa ebikolebwa bwe lw'amateeka ng'enkola yaabwe tibannaffe institution zonna baziwamba kooti baziwamba era omusango basobola nga bw'olaba constitution bagiteekayo abakulu ne bagaana ogikkiriza emyaka ebbanga lyonna n'emisango mu kkooti gibeeramu ppanga lyonna ne gibeeramu naye nga tewali kisalibwawo kati bayinza okukugera nga tugenda mu election zipaba ekirungi omulundi guno omusango guzze mangu bakyabulayo emyaka ebiri anti oguzza mangu kati nandi era kyemalenda okugamba nti buli lwetugenda mu kulonda nga luli nuupu baali beewandiisa nozo olunaku olusembayo okwewandiisa si lwe yawangula omusango buli lwetugenda mu kulonda ebeera mu kkooti lisseemu eba ebya kkooti bizze kati ndowooza eba n'omukisa nti obudde byonna mbigambye nkugambye omukisa era gusigala eri abo abaagala okukola kye baagala okukola nkugambye omusango gusobola okuba delayed paka ku final days kitegedde ssebo bo ne bagamba kiri kyenkugambye nti baagala keeping abakulembeze bize kkooti leero kkooti wiiki ejja kkooti luli kkooti luli basobola okugukuumirawo paka omwaka gumu n'ekitundu ne bagusala nga wabulayo wiiki emu nga tokyalina gy'oddukira tokyalina kibiina kyosobola kuyingiramu tokyalina kyosobola kukola ki n'obeera awo ng'oli sitaaka tofunye bakulembeze ku levo zonna buli muntu ng'anoonya gy'alaga so byebyo era basobola n'okukisaa kati ne bagamba ekibiina sewo mukirimu mu bukyamu ekibiina kyabaagundi era baddemba nabo okufuna omukulembeze ogenda okulaba yali omumyuka weeno asaze yatutta ekibiina anti awo tewabaawo omuwagizi yenna agenda asobola obaayo omuwaguzi agenda neggwanga lyayonooneka eggwanga lyayonooneka nekyenkugamba ensonga enkulu naye bakimanyi amaanyi we gali abantu webagyebakkiririza so ensonga enkulu yakubayinga time na keeping abakulembeze nga bali bize paka the final days is elections okay kabaka ebifaananyi byavuddeyo kabaka aliwa Mozambique si Namibia oba Namibia era yeeyo saidi zeeyo kabaka gyali abamu ne bagamba yiyi kabaka nga bayitiridde omukuba mu bifaananyi ebitaweesa kitiibwa kya wakabaka
abamu ne bagamba kabaka ati amukube ebifaananyi ebibbirire nga si bitegeke because omukulembeze wali ebifaananyi ebirina okuvaayo nga byamukulembeze ku levo ya kabaka lwaki ye ebifaananyi bye bijjanga bifaanana ng'ebinafuyanafuyamu bw'okiraba otya ekyo okusinziirawo oyinza okuba mu ttooki ensonga za kabaka zibaddewo ebbanga ddene zanero nze ndi muzzukulu wa buganda era ndi muzzukulu wa nnambi kabaka ye kitaffe nga ffenna we tuli ojja kulanya iye ate muzzukulu wa nnambi kabaka oola ajiza buganda yonna kabaka ye ndi muzzukulu wa kintu kabaka ye kitaffe mu buwangwa n'ennono nakugambako guli omulundi bw'olabanga omwana atabuuza kitaawe ng'abuuza ebbanga eriwerako omanya alina kyana kisassalala omuntu yenna akeera ku makya n'agamba abantu tebalina kubuuza kumanya kabaka waabwe mbeera gy'alimu oyo nno ntandika omubuusabuusa si ffeffekka ab'owansi abasembayo ababuuza kabaka n'embeera ze ne mu lukiiko awo paalamenti nalaba eyagamba tusobola okugenda ne tumulabako omukulu abasajja ab'ebitiibwa nga Professor Badru Kateregga omu ku baatandikawo Kampala University yayimirira gw'obadde oyogerako n'agamba ssebo ffe abasajja abeesobola tesobola genda ne tulambula ku Ssaabasajja Kabaka omukulu n'ayogera ebigambo n'agamba ate abantu bonna bwe nnaabakkiriza okugenda kulaba ku Ssaabasajja Kabaka kinaaba kitya era ye yali tamugambye nti bonna wabula si buli muntu era nti yeesobola okugenda okulinnya akanyonyi ate Professor Badru Kateregga tuli babali Professor Badru Kateregga basajja b'amaanyi bakoledde nnyo Obuganda so tosobola babuusabuusa maanyi gaabwe na busobozi bwabwe n'omukulu logwe bataddewo mu bulamu bwabwe so olumu nze ndowooza kiba kya bulyaz'amaanyi zanero nali nkunyumizaako omulundi gumu nga nkubuulira bakatikkira engeri gye bazze beeyagaliza okutwala obukulembeze mu kingdoms ez'enjawulo nakubuulirako okutta oba okufa kw'omuntu omu kuba prince ba Betoro ne nkubuulirako omwami eyali katikkiro gubali wadde obuvunaanyizibwa okukuza oyo nyimba Kabamba Iguru omukulembeze wa Tooro aliko n'akwatibwa obuggya omu ku balangira abaali bagamba nti nedda katikkiro engeri gya driving mu system mu bwakabaka oba mu bwobukama si bweyina okuba bwe yakimanya nti omulenzi ono agezaako mulemesa okukola ebintu by'alina okukola eby'ekivandulo na ne bamuggya mu bulamu bw'ensi eno so embeera ezo ne ku mirembe egyedde gy'obwakabaka bwa Buganda Saapolo yakozesebwa nnyo abafuzi b'amatwale basobole okukiseera bya Kabaka Dawudi Chwa basobole okuba nga bafuna amaanyi n'obuyinza ku Nnamulondo so enkola ezo zizze zitambula gye tuzze tutambula kaakati ku mulembe guno ogwa Mwami Museveni yatwala nnyo enkola y'abafuzi b'amatwale eya divide and rule Buganda ezzeeba institution ezimu ku zisinga okuba ez'amaanyi kati olumu yakalubirizamu bafuzi b'amatwale abo kati okwongera ojinafuya balina kuyita mu katikkiro kubanga yali akola emirimu gy'obwakabaka eri abantu b'obwakabaka wabweru nga bwe bayita katikkiro wa kabaka wabweru so bizze bitambula naye bino si byogera nti mbyogera ku Charles Peter Mayiga nti naye kyakoze naye olumu ebintu ebimu abantu bafuna okutya nti ebyali bibadde ku mirembe egyedda ne wano bisobola okudda kubanga amazzi gakulukutya gye gaali gakoze eki gye gaali gakulukutidde so abantu kasa batandika okutandika okukuba ebituli mu bigambo ebyogerwa n'engeri information gyeri delivered wabaawo ebibuuzo bingi ne bagamba yii Ssaabasajja Kabaka emikolo bwe mutugamba leero nti ali bulungi ate eddakiika bbiri ne mutugamba ali bubi ne mutavaayo na information ntongole eri Obuganda kubanga zanero olaba n'abakulembeze nga King Charles owa Bungereza juzi baamulangako aba prostate kansa babiki
omukulembeze taba wa family kabaka si mukulembeze nti oli bwagamba nti kabaka alina baganda be alina abaana kabaka si wa family nti kabaka akulembera baana be na baganda be kabaka akulembera institution iyo na buganda buli muntu ali mu buganda kabaka amukulembera bazana be bachara be tuli ba subjects be kakati fena tuvunanyizibwa okumanya omukulembeze wa fe kitaffe ali mu mbeera kikubanga bwavaawo ate tulina bingi bye tukosebwa. So information eba very important and how you deliver it. Tolinda bantu kutandika kulekaanira waggulugulu olowooza okubako information gy'obawa. So ebyo ebintu olumu by'oderivaringa n'engeri gy'obiddamu yeeretera abantu okubuusabuusa ne bagamba yi ono alamulirako kabaka alamula ku lulwe oba alamula ku lwa kabaka. Zanero kabaka yaweza emyaka asatu ku Namulondo. Yali nkoni bwe mba seerabidde. Teyali nkoni. Emyaka asatu egya kabaka ku Namulondo. Kabaka yayogera ebigambo bino mba sijjukira bulungi kitundu. Naye yagamba ebigambo bino. Yagamba tetuyina buyinza. Batu wabiwaya bya nswa. Abaganda yonna gye muli temubongoota muyimuke. Abantu bangi abeefuula abaagala obwakabaka naye tebakola ki? Tebabwagala baagala bukole ki? Busaanewo. Ebigambo byokka bye nnyimirirako mu nsi eno nga njogera ku bwakabaka birina kuba bya Ssaabasajja Kabaka si bya muntu mulala yenna. Naddala ng'ekigambo kivudde mu kamwa ke. Ssaabasajja bw'akugamba nti talina buyinza kitegeeza yawambibwa. Bigambo byange si bya Zanero. Era osobola okuteekawo disclaimer. Ebigambo ebyogeddwa ku channel eno. Ya Faruku Ali. Kubanga ndaba otiddemu. Sitiddemu. Just ebintu bya Kabaka ebyo. Nabitunuddemu. Leka malayo statement eno oyinza okugineerabiza. Kabaka bwakeera ku makya nagamba talina buyinza. Tetuyina bujinza. Kitegeeza omuntu muwambe. Kubanga ebyafaayo by'obwakabaka bino. Kabaka aba alina obuyinza mu basubjects be. Kati bw'aba takyabuyina kitegeeza muwambe. Ekyokubiri bwagamba nti temubongoota. Kabaka wabaddewo embeera nnyingi eraga nti ebigenda maaso si bye bituufu nga bwe birina okutambula. Kabaka abadde alabikira mu bifo eby'enjawulo emirundi egiwerako nga bw'obadde omulaba ng'agwa bugwi. Naye ate ku mikolo egimu egimusuubirwako eggulo limu yali mu lubiri. Ne batugamba agenda kuba mu nkuuka teyalabikayo. Ng'atambula bulungi ate mu supidi. Nga mulamu n'okusinga kati bwali. Ebiseera ebikadde Kabaka bitumulabyeko abadde mulamu. Ng'alabika bulungi okusinga ekifaananyi ebifaananyi bye batuwadde of late. Kati bannaffe ne mutegeka emikolo egy'enjawulo amazaalibwa simanya emikolo okudduka kwa Kabaka. Kabaka tosobola kuŋŋamba nti yatabuka mu nnaku bbiri ssatu. Owulira? Kubanga gy'olimu bwe bajja ne batugamba nti awo mukulu yagenze kufuna bujjanjabi obulamu bwe si bulungi. Kitegeeza mulyazaamanyiza Obuganda temubadde information kiringa bonna ddira ewaka n'otegeka omukolo gw'embaga nga baleeta omwana omuwala nga nnyinimu ali mu kitanda afa. Ebigambo byange obiwulira bulungi. Nga nnyinimu ali mu kitanda akola ki? Afa. Tebubeera bwenkanya wabaawo okweyagaliza okusukkulumye. So embeera ya Ssaabasajja Kabaka gy'alimu tematiza ate Ssaabasajja Kabaka mu mbeera tosobola kuŋŋamba nti Ssaabasajja Kabaka tasobola kuwummulira mu Uganda. Kubanga tuyina ebitundu bingi ebirungi omuntu gy'asobola okuwummulira. Seeyo nga gye twamulabye. Singa mutugamba nti yabadde asigadde mu ddwaliro yegera okufuna obujjanjabi mu kitundu kyeyo. Bwaba tugeze nga yagenda oba Bungereza oba Germany nga gye yawummulira eyo tugamba it's okay. Naye ave Germany oba uliriza ove Germany oba Bungereza gye Namibia gy'abawummulira. Weewuunya omuntu aleka the Pearl of Africa. Ate n'agenda mwetali Pearl. Kuba Pearl ndoza yeesinga mu Africa. Exactly. Uganda has the best. Era abantu batugamba. Buganda yeesinga nacho what? Natural resources. Si natural resources. But nature. Era zonna natural resources. Yeesinga. Kuba Kabaka obutira omulaba ng'alabikira ku bifo. Senga twamulabyeko ku Mansion Falls. Ne tumulabako eyo oba ku bwindi eyo. Lwaki awummulira mu bitundu ebirala ng'alinga gwe bawaŋŋangusizza? Ebikalu. Ebitundu yadde bikalu nnyo.
Okitegedde? Mm. Wadaya gala kombera mberankalu. No. Anyway, sagala kulabika nga nti obola bakulembeze. Kubanga mazima gali nti abantu abakulembeza abakulumba wanye ekitiibwa. Naye olumu ebintu engeri gye bikolwa mbituleeta okubuusabuusa enkola ebintu gye bikoze ki? Gye bikoleddwamu. So, tulowooza buli mukulembeze ali mu ofiisi gy'alimu oba mukulembeze bw'alimu. Fuba nnyo okulaba nti w'oli oliwo lwa bukulembeze kuba bukulembeze babuwa bantu tobuwa nga ggwe. Okulembera ku lw'abantu. So mufube kulaba nga muwuliriza amaloboozi g'abantu gye gaba gava. Era mulabe okulaba nga mubaddamu nga bwe balina okuba nga mubaddamu. Abatamiivu mubanja Kabaka. Anti n'abatamiivu era Kabaka y'abakulembera. Okitegedde zanero. Siri mu kuyisaamu muntu yenna maaso. Njagala nkwotinge bulungi. Naye kasootandika okugamba abantu n'otandika obbayisaamu amaaso. Nyinze? Simanyi oli n'atuula simanyi n'agira ati. Oweererezaamu. Abantu mubatreatinge with dignity kubanga ate mwe mubakulembera. Temubatyoboola. Ate fuba okulaba nga muwa information ezzaamu abantu amaanyi. Nze byonna byonna. I have my own opinion gye saagala kuwa wano. Naye ekitansanyusa oba ekitansanyusizza. Byebifaananyi Kabaka engeri gye bamuleetamu. Oba okitegeera? Kakati zanero kankulira. Ebifaananyi bya kisaazisaazi nnyo. Ennaku zino olina amasimu agali smart bannaayo. Okuba ekifaananyi n'okikuba filuta ne kinyirira. N'olina akuba ekifaananyi. Kakati yabadde pressure y'abantu. Kati tolaba kino ekifaananyi. Tebayinza looza tuli Bulaaya. Kati ky'ogamba bali abaakubye ekifaananyi tebalina simu bw'eti. Kakati ebintu bingi kubwasa ku Kabaka. Naye nga bwe nkubuulidde. Buli mbeera gy'oteekawo ogoleetera abantu okutandika okukola ki? Zanera abantu okutandika gwe okububuusabuusa. So tutambule tuteekamu filters. Nze sirina kifaananyi kya filter. Nandize nkugezaako kulaga quality y'amasimu. Nti olaba kano akatooki. Kasobola okuba ekifaananyi kinyirira. Ninga namagoye. Bijeemu. So tudde ku nsonga eziri very important. Ifaananyi yatuleke. Embeera eno yonna nga bw'etambula erekawo ebibuuzo bingi eri abantu abakkiririza mu Bwakabaka ne basubjects ba Kabaka. So bannaffe mwongere okutereeza ebiwabye. Kale obadde kuda final channel between lines okuba tochi mu nsonga. We out.